nkwaniriza nnyo nga bulijjo kwakkiriza okutambula ssaako naffe wano ku lutimbo lwa KSO. Ndi ne bannaffe aba Mateo Foundation banonno nga bakulembeddwamu omugagga bamuyita Mateo, si mugagga mu ssente kubanga era tazirina, naye mugagga mwoyo nti afaayo kubanga bwati alumirirwa abalala. Naddala kasekikwata ku mwana w'omuddugavu wano omufirika okola kirala n'ekikwatagana n'omufirika. Awo Mateo ebisigadde agamba ayimiriza emirimu emirala n'asooka n'akola egyo ekinyigiriza mufirika munne. Mbaaniriza mikwano gyonna gye muli eyo, mwebale nnyo abatuwa obudde ne mukkiriza ne mututeekamu data musobole okuba nti mugoberera ensonga. Mateo wuno mmaze okubanga mukomezaawo, Mukama Katonda amumpadde wakati nga naffe tukola preparations ezisembayo ate okwolekera mukwano gwange Buddu Masaka wali ku Maria Flow we tugenda okubeera. Naku za mwesu gamba zigenda kubeera 24 lwelwenkya olw'omukaaga insha Allah soba nabuddu asogemba kwasi Mateo abuzeeko gwetutandike okubanga tukulukuta. Mateo bakulinze. Mwasuze mutya kansubire muli bulungi mwena bannayuganda. Ne leero tukomyewo okwongera okwetegerezaamu ku bintu ebirala n'okweteekateekera Masaka. Masaka ngenda beerayo era bwe naba nvuddeawo tugenda kubanga travelinga mu bitundu ebirala okukola research, okukola show. Kampeyini yaffe twagala kubanga tuyambako ku bantu bano abali abateesobola era kubanga mbeera etunyigiriza oba ebanyigiriza nnyo ng'ate abavunaanyizibwa tebafaayo. Abandi badde balinako ne kyebakola bali awo beetuulidde tebabiriiko. Mateo n'ogamba katusale amagezi gonna tuyambe omwana w'omuddugavu. Mateo kankubuzeemu katono nnyo, mani kati bannabuddu Masaka baali bakuuliddeko nti omusajja oyo alengerera wala senga e Masaka niryo bannabyabufuzi oli agala kwesimba ku bwa meeya bw'ekibuga Masaka, waliwo ayagala okujjanga chairmani wa disa, ayagala okujjanga MP n'agamba nti Mateo nsaba onkube mu ttooki tulabe abantu abo onobaaniriza. Ekikubanga bona baddugavu teri kusosola muntu so mba nja kubaraba. So nti buli muntu yenna ayina ishu ye ajje buzze. Bannabuddu Masaka njagala mbategeeze nti essaawa zigenda kubeera mwenda afe tujja kubanga tuli tayari ku Maria Flow wali Buddu Masaka 200 to 500. Ab'emitwalo etaano gwagenda ofuna omukisa okulaba nga lwakiri Mateo bwati akuba mu ttooki, omubuuza ky'obuuza ansi ojja kubanga bw'oti ogifunirawo. Waliwo abajja omubuuza ebibuuzo naye ng'ekyamazima binenemuko nga bijja kumwetaagisa okubanga agendako ku mazzi eyo, mwajja kubanga olwedde amaze okukonekitinga nammwe mujja muwayo akadde katono nnyo asobole okubanga bwati agenda ku mazzi annyogoge abeere ng'akutangaza wenna akufune. Naye nga kitegedde nti 200 okuyingira gyekiri ordinary aneba VVIP mwe mujja kusula 500 awo wenyini wetugenda okubeera. Kamba jukize ndi tujja kutandika ne waka nga muziku wakasujja mubaka nyuka bulambalamba asooka abeere nga bwaki abalaga ensi nga bwefaanana ekiri Gaza, ekiri side wali ne Ukraine n'ebitundu ebirala ebyensi byonna tugenda kubanga tubikukuŋŋanyirizaawo bakiyita katandika butandisi waka live oluvannyuma Mateo ajja abeeringa atugattako. Mateo nsabukkirize tumale okubanga tugenda mu nsonga endala ez'olunaku olwaleero. Olwebyo watugambako emabega keeyo bwagenze okutuuka olunaku olwaleero nga ge mawulire ensi g'ensoma abo ne bagamba nti oli yavudde nga kale bw'okimanyi nti mwami Mateo ebintu yabyogera n'omwezi tegunnawera ne mugamba omwezi guweze ne wiiki nnamba nga atuwulidde emmeeri tutandikira emmeeri eyo. Kati ebintu olwo ebiseera ebisinga ebintu byenjogera bye mbandabye mpozi okujjako nga Katonda yasazeewo nekikyuka kyobalaba nze ne bwe mba nga bwe nkirabe bwentyo bwe nkyogera era bwe kuba kutya mutya nga naye oluusi musoose kukitegeera nti kijja era waliyo eddala iyo lyato pya lisinga ne Titanic obunene bakalyanjula bakalitongoza ligenda kuba liriveyo mu America nga ligenda mu bizinga ebimu nga liriko abakyakaze bangi nalyo ligenda gwamu. Ebintu ebijja kati twolekera mu kutya. Sawa zino nabadde ngezaako okwekkaanya Abarusha
mani barina gundi zebali bagara tukoragane ne ngana naye nabade ntunuliranyo engere nsigegendo chuka mu technology okay nga ngabo bazimbe nyonyi kati zina nyonyi ezigwa singa eba engineer yono nese oba cha pilot kati bali nengeri je bali mujizimba abarasha naba China bali mu operation bajita Port Cove yeah kati gundi yeyo bali mujizimba ngabagara enyonyi singe funo buzibu nga banyiga switch ngabo bora ba pilot nanyiga switch nabuka mu munyonye nwanyi kati ba bana switch bageno banga banyiga kine kirimo abasaba zenga kibako parachute ne chikwata burungi okay ne soboro ka wansi mpora pora abasaba zenga te bafude then kine kirimo ba pilot cho ne chigenda rwacho nga sengere funi dobuzi mubanga bang nga ye yawura aha urudori ka basaba zini bukakana mpora mpora sengere nga kino shitulera nga onyega switch container kino ne kivako then kino shwene kigenda byacho oba bapanga nti senga bafuna obuzibu ne bagana kati fe mukweka asa kati jikole nyonye ngiri mwe bitundu bo butandikira obuzibu emabega bano tuba kutulako kukutu zibone ba kenda wene tuwe la safety baishiri so yoyo tekinoro jajja elebe vijia kutani kakula vika mbili ya vili mukaga nga alimu kungwa nga tuse wakati kati ndawa deni tunulida nyo abarasha bibali mkuzimba bali zimba submarine bagara nga baso boro jiko la neita amerika ngeri invisible submarine nga amerika taso boro jiraba so mukurabe ekintu ekyo nenda banga science we bamutadde engeri gye bamukoramu ate bye bimu ku bintu bye tulina okulwanyisa lwansonga nti sawa zino bwe nali wa kutuula n'abarasha bali baagala kubabbira nuclear z'Abamerika okay of course ninawo ntonotono naye bo bali baagala ntuulebule awali besi ya Amerika bampa just boba tracking agundi oba akulira base eyo jeno then nze mba soboro jimu jamu ekyo kisobora ogambye kyo oina wento na tonenji kati code kati ezaji kati oraba sa wazo no chenyinzo okugamba nti ensije tulimu tetu kyalwanyisa kulwana physical tulwanyisa mwoyo ero omuntu yenna alowooza nti kati olutalo lukyali direct bwe weerimba tulwanyisa mwoyo ja mulwanireyo munda onyigirizo okugamba kati sawa zino Amerika yemu ku nsi oba esobola okusindika ekirwadde bwe n'obeera eno nga kikunyiga yo nejja buzinga ez'okukuyamba naye nga yeyakoze ki yeyasindise nzikiriza katatanyo waliwo ekiruma abantu nzikiriza nkiyiseewo abogee kati entalo tulwana za myoyo kati mbuuza ku lw'abantu bangi bali eyo bambuuza embuzo gy'otabeera era kyobola kati nkiyita walakwatanga ennoonya bwenkireeta mwamusimini atukala kati okuva 86 abasajja abakyala balakwena bagenda mu nsiko mulwanyisa byagaana ko ninayingira ensi ku byagaana itongwa nayingira ensi ku byagaana ADF nayingira ensi ku byagaana Juma Olisi yagenda mu nsiko byagaana bamuze n'agenda mu nsiko byagaana nibwendeseyo bayinza okubanga gye bali ne tukkiriza nti mwami Museveni saabalwanyira ensi ku byo teryasobola ne tugamba kati mulumbe mu kalulu semwogerere Pawulo n'amwekiika mu byalema besigye n'akikwatamu mirundi ena kigaanyi mwami Kyagulanyi n'ajja kyokka obubonero obulaga nti bwe katali gina ne 2026 kakati bwe kiba mu nsi katulemye mu kalulu atulemye lwaki ku ntalo zetulwanira kati mu mwoyo toyamba abantu abaliyo bo abagamba nti mwami Museveni tumwagala nyo ne twagala awumulemu ku naye alaba buli bakikola lwaki tetugenda mu nsi y'emyoyo ku mwami Museveni kino ngenda kyogera olumu kijawulikanga ekyokuraru naye kasita mbaako ne wensinziira Museveni talina kyali ebimu ziba history senga oba ne kw'osinziira
Katanko was the Gwenda wa Uganda. N'abantu sija gama cha abantu bakaba kubanga abaseka na umwe bali banja bakunye nange nkaba gotola bango linako osinzira amanyi nange nina ebyenfoga nina nange ebyenfoga naye singa kubanga nange buli wembeera era kino ngenda kibagamba kijawulira nange buli wembeera mba nsoma nnyo abantu nanga manti kati singa oboli yao Jehova government yagara okutulumba oba elinaki yagara okukora kati nze bwe maaso mu muntu sobola okozesa ebbugumu ly'omuntu okumukola kyenjagara ebbugumu lye eri muli mu mubiri okumukola kyenjagara olisangawo engeri gye nkikora musobola gyogerera wa n'ekyo kyange so kati nze ne bwe ndaba nti UPDF Uganda Police, nchisimanyi Museveni, ne Museveni alino musayi. Kati Museveni dali kwa chintu chesita sovora kwa buli chintu chenkora kumurara. Kwaze chisovora kunziza kumundu wa sovora kunkaro vilisi. Ngali na maso gaburu. Owa maso gaburu. Oya abali na mku shiru dezenja uro mungeri jengora mungo ba chino kanchogere wenti. Abako na amanya agasovora mudifeni ingako. Wamasa agaburu naye kati bano ba Museveni Museveni naye muntu ngamu era ino musayi mumifu ngogwange so kati kyali nsobola mu oba mulokinga nga bwe njagala so naye sobola ku naye bwofuna akabugumu ke ya okay tembure kyaze osogere amusogere ekyogambye kati kati mba sirina wensinzira wensinzira process eyo nini sinene nnyo naye siso bora jogerera wa so kati mwamusebe ni achari safe tuwena mpuna kugundi ye nebo istamwe time kubanga akaruru kani ok waliwe vijia ya ndo sabuta gende mwari mbuzani kato wasi matau tapi yamba kumusajia muta gende mtio musajia achari ko feva ayumu na gamba sato siza mwamusebe ni achari ko feva wanapani matau ni ayumu na gamba di nangia nguo mtu kuni na wadoke njigirizi mwamu Naye ndiko nano gamba abanfuga fever jeri ya myaka age ebiri okubakati okora myaka age leka neme ko soso bankaja ebisigadde tunabishyeringa nabannakuddu era mwe bannakuddu mbega yiridde omukisa guno mu bukose Uganda nene kati ko tujjo okuddugoloza tunaddaddi kijja kutekinga samuyazi kati mukose kuno omukisa gwe tujja omanyi ono mumanyi bigasola bibwa atula wanno naye akugamba nti bw'osanga mumatayimu gange kajje tugenda ku Maria Flo ajja kubeera mumatayimu ge nsaba onzikirize nkuzzeeyo eri gye tubadde ku barasia n'abasajja abamerika ng'otutwala mu tekinologi rasia gw'ereeta asobole okubanga atuuka mubasajja bali ab'eggwanga erya amerika ng'otugamba ne bajjeno oba oliawo aha now nze bwe chin omanyi sawa zino operation je tuliko je tubagambe okutambula Masaka okukora ki actually era mu masao tujja kuba tronche nga yoko oba matukola ko kuyinda banga twasanga obuzibu tujja kubanga tusaba yo ku bantu ebintu ebyane mesa kati mwe Museveni gwe mugamba nti mumurabangu wa mai sawa zino singa kwate simu ne nkuba mu Washington ne nga manzikiriza okukoragana namwe njagala mukole kino ne kino Museveni tasobola na sura owi singa otuvaamu n'ogamba kokoragane n'abe Washington ya n'obagamba kakakulizo kemba gwadde nze okukoragana namwe kino nze ne bwe mbagamba nti saaga njagala mutereze abakulembeze abarudde mu buyinza ne Museveni nga mwali tasobola mara wiki ne ekintisa obeche na gana bwe banajja ngoje ko Museveni n'abaana abato bajja kubanyigiriza kwanga ne bajjawo muzeeyi nze bwe mara okugamba nti njagala kukoragana nabo baba bagenda kuleta nga buli institution ya gavumenti yonna oba ya Uganda oba ya Kenya nga osanga ne jeno mu majje nga mulimu jeno w'abazungu mu ministry za ba ministers nga mulimu ba minister basatu bazungu
So echo chichana meso kukwara gana na aba Amerika kubanga buba agara kujamu Afrika biebewe taga mbinabi inchi atebi ya munga so kusinga Museveni so mbanga mura bandi Museveni wa amani nze wakubanti mwemanchi koze mbasi sobora chiza mabega na ye kutunua kutunu zino sirika no vileka na yenga nakede nengamba kandye sente za abazungu ila kuchuwali nze wenaraba betuwa wandikira minister wa education na atu gama iba nama kwa isi bazungu na uli rupusungu nali na uli anga Afrika intami banama kwa isi bazungu ya gamba nti banama kwa itebali na mugasumu Uganda tebana chibatuga tako tebana chibatuga ila kuchuwali nze orunaku Museveni ruono kubile ila watandusu sinde kababa kabo ngatuna goba minister yo teri nkora ganaze nawe era ne bwana aba mutabani yo manyero yagara kuba wali entaro na bagaye wali entaro ezijja wachitugamba ko no last year ndo e bata ndiso kulwanagana abange mato ya bitugamba bamunajukira buna bijukire bigambi walobi yali kone Solomon kawenzi na nalile tabo atyo tene wali wali entaro ezijja muzirinda emunda tuachira biyeko ya boba ndiso kwenyiga nga tebana bakugoba permanent secretary wa minister wa minister of education nze sige na kora gana na government ekigambo kiba kudamu kibanzira mu kya kumara mu amani either ngana somo agara tandiko buzozo ze buliyomu omaina bakamba nze sikora binsanyusa naisi nga nkole binsanyusa nokuta kuba kunsanyusa mtu aizo kunyiza ne ngamba o kamukole chini siloni aveo eh echo nacho chiba chinsa yusa naye tukora bitatuswaza mu bantu ebitufu ebitufu kankugambe kino baba zungu engeri gye babaramu obulamu bwabwe n'okusinziira ku kyebeetaaga kati boba oyagala maya nti muzeeyi wa mugaso oba Uganda oba abaduga bamanga mwagala kumanya nti muli ba mugaso actually nange nze sigezesanga ku maanyi gange naye New York bwene mara okugwamu oba oli awo abaruga bo bagendo rabo mugaso gwa ngoje ko bino ya kubanga eliyo rusi abakirinda naye agamba oba soma araba firimo akora kino ne niyo ko bemaro gwa mu mugendo rabo abazungu ngeri je banetaga wano tchi ayogera mbiyama naye wali baje kitongoza mu rwatu nga nokurwana barwana okugera niyo ko bene maro kugwa so kati gwe bobo gamba nti Museveni nze jasinga sikyali kyabadugavu kati nze bwena meeting abarasha bwe kye baali baagala kubakolera nga baagala tukole endagaano buli kintu kye mbandabye mbagambe nendaba nga sijja kusobola era ekyo kye kinsibye mu bwavu kye kituleekaanye okubanga tusabiriza abantu laptop computer kye kituleetera okubanga tutambula buli wamu kubanga nze bwe mbeera mu bazungu kino ekirwadde bwe kibanga kijja obaba ne bwe nkiraba boba mbanja bagamba bakirangirire then bwe bamala bakikole n'okusinga we kisuka nti olwedde nze mba nakiraba kati kiba kirina oteekesebwa mu nkola kubanga Amerika erina enkola yaayo bwekola ekintu kyona bwebeerina wegenda okuba bomu soka nefunayo omuntu nemuteeka mu sente bw'atakizanya mu firimu n'akizanya mu Simpson oba netufora bakozesanga babavanga bamusasulanga buli missioni yagikole buli obamiitinga nga bamu emitwalo 7 ejya dola mubiseera ebyo omukyala babavanga ebimu yarabanga tuyita babavanga ye mukyala yakolanga kino Matayo kyali olwaleero kati nze bwe bamala okumanya naddala ku bino ebya Putin bye yayogera ne bamala okunfaaminga nze nagamba kubanga nze nali ndaba kiki ekiddako saawa zino okweriraanya omuzungu ekiddako ffenna tuba baakufa soda gwe bakola nga tumunywera n'atuwaliza emyaka esatu bajamuza mu myezi ice cream bino enkoko zemuli eza transforma bajazijja mu transforma bazize mu chemicals eza ddala ebirwadde bijja kubanga tebiwona buli dakiika nga bo bajja kubanga balina okukendeeza wano nze manyi Afrika bweneebeera mu myaka etaano myaka kumi myaka abiri myaka asatu ana ataano musanvu Amerika manyi obuzibu bwegenda ofuna omuyaga ogujja ate
bamanyi nabo ekyewunyisa kyo bolaba nti abantu bano bo babeera nnyo mu research bakimanyi ewaabwe wajja kutabuka naye kyebeetaaga kunze okubabuulira wana atabuka ddi kijja kuba kizitowa kwenkana ki kijja twala bbanga ki wewe balina okudda neoba nga obudde bukyali nga tekibaguddeeko naye bo bakimanyi nti ensi yaabwe terinayo maaso emyaka asatu so kati saawa zino singa nkeera nenkola endagaano nabo ne bwe mba ngenda kutunula muntu wa bulijjo soka basaba lukusa so ebyo bye byaŋŋanisa sente y'omumerika buli we mba ndago bangenze mu risaachi zange ŋŋanzi baba balina okumbeerako kwaba betwaliddeseza byali bingi naye neŋŋamba owaayo kitegeeza bwewaayo n'ogamba ndi kati kankolagane n'abamerika ono omuntu omwetaava yeetaaga okufuna kiba tekikyaliwo tekikyasoboka ne bino bye twogera wano vidiyo zonna baba bajazidiriitingayo teri kintu ziyinza n'okundaba muyinza obutaddamu kundaba olwo ng'amagezi ko baagala bagesigalize bokka nze ndabe nti mu 245 wajja kubaawo kino kubanga abarasha baali baagala tubuulire ogenda tubanga otubuulira kati waliwo tivi gye bali mu kuyiya abajamani tivi eyo ejja kuba mu 350 ejja ddoola naye tivi eyo ejja kuba y'amaanyi nga yakuzimba buzimbi mu kisenge oba ogizimba mu ddiiro nga tevaamu okugisengula kiba kikutwaliro ebbanga kati tivi eyo bo kye baagala twayogerako awo emabega nti waliyo esimu ezigenda ofuluma nga tolaba mu maaso na mabega nti wano wali eryanda oba wa kati ebyo abarasha bye baali baagala nti ffe tunula mu 240 olabe nukiriya eneebeera ejja kuba ezitowa kyenkana kyoba ennyonyi oba essimu oba emmundu obitubuulire obisketching nga bw'okola ffe tubikolemu kati ekindu kya 250 kye baagala mbawe kati naye ngenda olaba nga baga tunoonyeze California waliyo nukiriya meka kodi zaazo zifaanana zitya kati ngenda olaba nga ate nga nenga bayeetunda kukolera ku mpaka nze saagala bintu byakustressinga so yesu nga lwaki ogamba nti newankubadde nga sente z'abasajja abazungu weeziri ziriro dde zeweeraga zonna ezo weeziri era bwe ŋŋamba nti africa okugiryamu olwo ne ba Museveni ne bakadaaga basipiika bemutenda bemufukamirira bakabaka bamwemuyita babayita baani bamagulunyondo bannanyini nsi abo bonna baba nga babasenda babatwala lumu omerica kasitaamala okukolagana naye ekiddako abayetaaga kumanya kijja mu maaso kyokka era ekyo kyayagala kyova ogamba lwaki leka wekumire mu mbeera tusabirize era nze bwe ndaba bano mwe abalina ebitongole mbu simanyi mutwala abaddugavu ebweru mubanyigiriza gwe ne bwe mba nkugjawo tekisirina nagwe neebuuzaako tomukwatirwa nakisa sisobola so bwe ndaba omuntu nga tawa omuddugavu kitiibwa nze nange mbasikubalanga muntu ekyo kikutabula ya awo mba nyiiga yesu olakyakugambi mwai Matayo anti wakugamba nti twetaaga laptop twetaaga iwano ku desktop please abeera basobodde kitukolera tuba tulina okubaaniriza ennyo n'abatukwata ku mukono mu mbeera endala kyokolaba nti Matayo agamba nti bwe yazuula nti omufirika naawe weetaaga okuyambibwa kwe kuleeta kye tuyita kopa era bangi musobodde okuba nti muguze mwebale nnyo okwebeereramu bannabuddu ate mwekambajjukize mukose omukisa guno kopa si yali awo nti mungi nnyo ati mwai Matayo alina ekirombe nedda naye bambi atuuka n'akola oda ng'amwetaaga aye ne bamugamba liirako tuwe mu wiiki zibbiri omanye ekirombe manyisayo kati abamerika ate bagize bati tewakyatuukika gye bayita shinkolobwe gyaviira ddala kayina amalirizo yasuubira nti ajja bayitekuba wano nga 300 n'afuna kopa nga kumpi 6 n'aba mutono kati olwoyo tugenda buddu Masaka bannabuddu Masaka mwettanire mufune kuba simanyi addiirwe tunadda kati ate mw abali e Kampala bangenda bakolera ki kubanga bw'anaaba aweddeyo e Masaka kale olaba ago mugenda okunyiigira so atugezeeko kubanga noki mikwano gyaffe twebeereramu abamufuna mu mufune akopa waliwo omuntu omu yabadde ambuuza akopa tebasobola kwogera nabo ne batuyamba tufunirayo owempeta owempeta bamukolera nange nabadde njogeddeko nabo
abamwetaaga naye nayogedde ne bali batuusa kati babakolewo w'empeta waliwo amasaawa agagenda okujja naye gajja kuba waggulu gasente muko bagakopa so bali mukola design ez'enjawulo neoyo wa round ngaali mu design ez'enjawulo so bwera bwanaabaze tujja kuba tubategeeza nga tubabuulira naye nga era nekino kibagambe kati oli babadde basinga okumanyira owa round katugambe nti kale owakakomo kosibako bangi bambuuza naye kakati kale waliwo omu yakiŋŋambye kalefuola batugula buno obukuufu waliwo obukuufu bw'abakyala kati nga bubuno bu necklace nkagula 12 naye noyita wali eri just kugundi siba bayitewo batya kukalitunsi oyita mukibuga omwana nayagala n'okukusala obulago ng'akugjaku ka 12 kati kaloyo okufa gwe tugenda okwambala ku mikono tebagenda tutemako obutemi mikono abantu bano babuulire bwe mba kopo yo simwambadde ku mukono sisobola kubaako walala omutambuliza oba munsawo kopo osobola omuteeka mu nsawo ate era ne bwoba omutadde ewaka okutambula safaali eya wiiki oba onova ano n'ogenda mu kyalo tekitegeeza nti takora okitegeera ne bwoba omulesa ewaka n'otambula naye n'ogenda ku mirimu gyo ate n'ekirala bannayuganda actually nina bye neetegerezaamuko naye njagala obajjukiza nti bwe mubanga musaba essaala musabire nnyo mu tribe zammwe bw'oba mulugwara sabira mu lugwara bw'oba muganda lubeere luganda bw'oba mu ntooro leka kusabira mu luganda essaala tetambula so nkyetegereza era actually nja kuba mbabuulira n'okwongera okubalaga engeri gye baze nga batubuzaabuza musabira mu luzungu ne katonda bimumunafuya bimumala amaanyi olwokabeerewasabidde mu lulimi kiringa buzaala omwana ali ku ssomero naye n'asigala ng'akuwaanira aba abalala omwana wo oli mukwano gwange yakoze bulungi nga gwoseemi n'omuzadde kimumala amaanyi Matayo yamba abantu bano naddala ku kopo waffe oyo abantu nkirize bwana Matayo balwana kukola ne bitatambula abamu nga babasiraanya bantu bannaabo waliwo n'omulala nga tebamusiraanyizza naye nga yaliko ekisiraanyi kizde tumutambulirako n'ebirala abantu bano bakakase nti kopo nalimu amaanyi agatali gaddogo naye ng'amaanyi ago gasobola omuyambako okutereeza eyo ebitabankula emirimu gyabwe n'amaka bana kyeyinza obbagamba tubara bambagambe nti abazungu buli dakika babeera mu research njagala obalage omusajja gwe bayita Masa Musa y'omu ku bagaga bakyasinza obeerawo kwetoolola ensi eno ate era okusinziira ensinga bwe njiraba teriyo omugaga era ajja kumenya likodi ye kubanga ensi egenda tabanguka n'abaliwo bakuwale kati abantu ab'edda bonna be batwalira mu byo obaddu bonna abasinga baberanga n'ebikomo bya black abantu abamu mubeera n'ebimu ebikomo nga biri mu maguru oba wansi mu bigere ebintu ebyo biri nekya bya butonde ate era kopa nze nabagamba sitaani talina kintu kyeyali atonze era omuntu akakasa nti sitaani yali atonze ye ekintu abyakiraga ensi tumanye nti kino sitaani yeyakitonda ebyo abazungu be babiteekamu mwe mutunulire enkola ze bakolamu then mudemu murabe n'ezammwe mulabe oba zikwatagana nabagamba nti bw'ozaalibwa ng'olina amaanyi omuzungu alwana okugajjawo oba okumanyawo we gava kati ye n'azimbamu robot oba mashini ekola ekyo kyennyini ekyatondebwa mu muntu olw'okuba ng'oli muddugavu gwakisooseemu yakivumirirwa awulira obujja ku kintu ky'omusinga kati yakireeta ng'akitiisa okitegeere kiringa bw'okwata nti ekisaanyi weekiri naye n'okwata ekintu ng'ekikola n'ogamba kiki ekisaanyi kikuliko neweekanga nga tolabye na kulaba so kopa ava Congo kopa ava mutaka gorodi ava mutaka so teriiyo kintu kyonna kyamasitaani kikolebwa nga kiva mutaka ebintu ebyo naffe abantu twatondebwa mutaka butonde bwaffe kopa talina wakwataganira na bya buwangwa oba bya masitaani just byebimu ku bintu katonda byatuteerawo ebituuza systemu zaffe ku directinga butonde bwaffe
nsaba era abantu bano tuso okulabula naddala ku kye bayita kopa kubanga bambi bangi bankubidde neera bazzeemu kale wano wali otuyise nga akutunda emitwalo ebiri ebiri olina omugamba nti boogereze n'akanaana bajja mukuwa bambi nga ye alowooza olw'okuba alaba enfaanana ya kopa ono gwe tubawa ng'alaba afaanana ne buli bw'asanze ku street n'alowooza nti nabwo kopa ekisooka actually nga bw'okyogedde nze nakaguza abantu basatu ng'ate mbamubaguza nga ajja n'ekicupuli ng'okikwatirako ddala ng'olabira ddala lwaki naye nga kifaanana lungi ya kati bamupeyintinga mu kala ya red kugamba engeri gyafaanana kopa kaba kazitowa n'okuzitowa ate ekirala nze nabagamba nti nze nina engeri gyenkakwatamu mu ngeri eyange okwongeramu kuba kati kopa nze nandi bagambe nti kopa aba atapenga ku nze nabagamba nti nze bwe nvaano neŋŋenda nga mu Australia eyo bawa wali ebifo nga omusaayi gwange guyinza okukola ng'ekisomolo kati kopa nze nange mbaako engeri gyemwongeramu oba kusaba kwange oba kwongeramu ku maanyi so agenda okujja nsooka mutestinga ndina nejjinja ndooza nja ddibalaga lyenkozesa lya tantalite lyenkozesa okugezeseza kopa kati eriyo abamukora naye nga taliyo oligino nga talina nakyagenda kukuyamba so n'olwekyo ojja kwambala kopa era nze ne bwe mbaako omuntu kopa nsooka kopa bw'atuuka wano nsooka mukebera nemanya so kyekyo mikwano gyaffe ndooza mukitegedde asomba eribo yegendeza mujja nakukira baana bamu ku mmwe omanyi nabagamba nti osobola okujja ku kitebe kyaffe ewali woofiisi za Mateo Foundation tuli Kasubi bw'otuba ku bitaala e Kasubi waliwo awo ekkubo erigenda Makere eriikirira naye bwe wakalitandika waliwo ekizimbe ekya Princess Complex wennyini awo wetuli osobola okwetukira n'omukuna oba si kyo osobola okutukubira ku ssimu zaffe ne tukola delivery naye ne bweba delivery mikwano gyaffe abamu tubagamba bw'obazze ku WhatsApp nti nsobola n'okusooka okukulaga ki kye bakuleetera n'otuuka n'okikakasa nti mu butuufu kyekino kyennyini so ki kye tuluubira okusinzira ku Matayo ye muntu okuba nga afuna ekintu ekigenda okukyusa ku bulamu bwe kikuyambeko okwetaasa nga bw'okigenda amasitaani akikuyambe ku ndwadde ez'enjawulo wamu n'ebintu ebina bye twetaaga okuba nga tutereeza obulamu bwaffe oba ku buseme bwe Matayo nga tweteekerateekera okuba nga tugenda ebuddu Masaka oba obusembayo ogenda kuyisaawo kino era kotejo ono bagenda mubalaga tulina ku buyambi bwe tusaba naye nga kino kijja kukolebwa mmwe bannayuganda bannaffe abatusapootinga tugenda bawa akawunti yaffe ey'ekitongole anaaba asobode yenna atukwasizeeko twabaddeko eyo eyishingiro nga tuli mu kampu waliyo eyo kampu yabarefugees erimu abantu kumpi ng'akakadde kalamba abantu abo babajja Congo, Tanzania, Sudani, Burundi, Rwogundi, Rwanda kati ffe twagenda nga tugenza okulaba ku bannamagoye n'okulaba life gye bayitamu naye ekyasinze otwewunyisa abaana baliyo bali bubi bali mu mbeera embi mu kusookera ddala bwinipooti bwe basulamu babusasulira emitwalo ebiri n'esatu kati emitwalo ebiri n'esatu ne tulaba nga abaana bano abasinga obungi bafuna embuto bazaala bali myaka 14-16 nga bannamagoye olaba omwana alina omubiri omugumu kuzaalira ku myaka 14 aba alumwa nnyo aba anyigirisiddwa nnyo kati olwo banaabo emibiri eminafu si minafu nti tebeesobola wabula olwa sikiini bw'aba talina mbeera nungi ayanga okunafuwa bw'abeera wakyafu obukyafu bumukwata mangu lwa matiriyo ye twasanze nti abagwira oba barefugees abava e Congo, Sudan abajyamu n'akasente basasula bwinipooti bwabwe olina akasasula omwaka kainipooti bwe buyumba bwe basulamu ka mitwalo ebiri ku esatu kati bano abatalina oli bw'asasula nga musajja muddugavu n'asasula akayumba ako emyezi ng'ena bambi bano abeeru abatalina amuyita n'amugamba jangu obeere ewange
mukayumba ke natandika omukozesa ekivaamu olw'okuba abatalina wakusula n'amufunisa olubuto kubanga kampu eyo bw'otasasula 200 tebakuwa wakusula. Okay. So tubadde tusaba omuntu yenna ng'osobola okutuyambako ne tubanga tusasulirako obuyumba bwabo abaana tulinayo abaana balimu bonna wamu bali mu 10 wakiri ne bwetuwaayo 10,000 oba osasudde emyezi 5 wasula balina challenge ey'enkofiira engoyi abantu osanga olusiba osanga omukyalo omu nga mweru yalina akasente akasasula beerundamu bantu nga 8 obwinipooti ndooza babumanyi mu butegeera kaba kantu musulamu nga mwefinyiza n'ebigere temusobola tuukamu mwenna. So omulanga gwaffe tusaba mwenna abagala tukwasizaako akawunti yaffe ekitongole yiiyo n'amasimu gaffe kwegali. So n'abamu mujja kuyita ku simu za kaalule musobole tukwasizaako twagala tusasulira abantu bano obuyumba bwe basula kubanga bali mu mbeera mbi mutuyambe obolyawo Katonda namwe mwagenda okuyisiza kubanga abasinga abamu bannayuganda abalala baddugavu. So bwe babeera baddugavu fena tuba muntu omu ebyensaro tebirina we bituwawulira ebbanga lyebamalanga bantu yeah. Kakati Matayo okay katubatereko ndoza bagiraba akawunti namba akosobola okubanga mwai Matayo muteerako kyonna kyoba osobodde kino nakyo kyeyinzemu asobole okubanga akigusa temumunenya Matayo buli kwajja gye muli teri ekisinga kumuggyako nga mufirika nga alaba abonyaabonyezibwa omufirika nga abona abona ekyo kwegamba atuuka n'okusooka n'asiirisa ebirala asooka atalwane gwekyo kati Matayo gwe mmanyi obulungi tagenda kutereera okuggyako ng'amaze okulaba nti abaana bali bali setodi bulungi era nga n'obulamu butandise okubanga bubanyumira bulungi mweyembera nawe njagala obubasabira ndowooza era kansemu Matayo agibasabire eddala kubanga Matayo tukkirize tugaane waliwo omuntu ng'akyakunoonyeza wiiki namba tannakufuna ennaku zino Matayo muzimu weemu baana asobola okudiiringana mwajja kuhandulinga ishu zammwe naye bw'olaba tomufuna bulungi musonyiwe ndowooza okutandika n'embado wayinza okuddamu kubeera active nnyo kubanga nange mbalina abantu era mbadde mbakuleetera awo ono yakunoonya wamugamba asindika ekifaani yakisindika tonnaba mukola muli bangi abali mu gundi eyo era abayina mu fayiro ye asonje okutandika n'emmanda obulya wiiki ejja insha allah agenda kutandika okubanga bakwatako omukomu era babulire n'obudde obweyawulidde bwemugenda okubanga mufuniramu so temunyiiga mwe babe akubanga abantu bangi tulina ennaku ku mitima ebituzoganya bingi ono yeetaaga Matayo nonoono kati anoonya gwagoba tegwalika naabulo n'agamba bonna bafirika katugezeeko okubanga tuwaddawadda Matayo tusembyeyo ndozubaka obusembere bweddala kye tusobola okubagamba nti tugenda beera Masaka era tujja kuba tweyongera okwemanya n'okwetegeera abaddugavu amaanyi gaffe nabagamba ffe ba fast mu Katonda n'okwongera okwongeramu okwekkiririzaamu ng'abaddugavu so tujja kubeerawo ku ofiisi ngenda komawo ku mande nja kubeera free so abantu abakabukinga kati nga kalule bwabagambye mugumikirize waliyo abalala abakoze mweno wiiki ng'etandika nga bangi kubanga nze nva mu order okola leero appointment ngenda nekutunulamu naye wabaawo benina okusooka abasoose sisobola mubabuuka ya kale bonna leka tubasiibule ebikira ku ebyo tunaakomawo nammwe nga tunyumiza mbozi nga bwe kyabadde ebuddu Masaka mukama Katonda abakuume.